الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم الحمد لله رب العالمين وأشكره على توفيقه وامتنانه ثم أصلي وأسلم على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم أما تند مجب وقتل مبكين ديفونا gatende bwana wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala amatenda majjuvu agataliimu bukendeevu bwonna gatende bwana wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala izako kumusaba Allah tabarak wa ta'ala asookusaasira kwe n'emirembe ku wekitiibwa nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam addaa'i ila siraatin mustaqim yakowola abantu nga bazza kukuba eggolokofu baganda bange ebitiibwa omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala yamutulondera abeere nga ye nabbi w'omulembe guno ogusembayo nga bonna banaaguwangaaliramu singa banaaba beekutte ku bigambo bye singa banaaba beekutte ku nkola ye bagenda kubeera bawanguzi ku nsi eno ne ku akhira يقام بك صلى الله عليه وسلم تركت فيكم ما إن اعتصمتم به فلن تضلوا أبدا يقام بلك الدي ebintu bino nga singa munaamu byekutteko temuli bula kitabullahi wa sunnatu nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam natugamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam atulekedde ekitabo ky'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an n'atulekera ne sunna ze oba enkola ze sallallahu alaihi wasallam baganda bange omuntu anaakwata Qur'an nebeera nga yegenda okufuga obulamu bwe omuntu anaddira sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam nezibeera nga ze zikulembera obulamu bwe agenda kwesiima ne yenna alikulembezaayo ebirala ebitali ebyo faqad khaba wa khasira agenda kufaafaganirwa agenda kuba akoze lose ekyasinza okubeera nga nnene mu bulamu bwe baganda bange owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam omubaka sallallahu alayhi wa sallam Allah yamutusiimira abeere nabbi waffe abeere nga kyekyokulabirako kyaffe yenna anaafuna ekyokulabirako nga kijja ku mubaka sallallahu alayhi wa sallam agenda kwesiima yenna anaasalawo n'anyweza Qur'an yagamba Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali alamira omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam n'amugamba nti fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun wekwate kwekyo ekikusiddwako fastamsik billadhi uhiya ilayk namugamba nti innaka ala siratin mustaqim wekwate ku Qur'an ebigambo ebyo wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abigamba nabbi we Muhammadin sallallahu alayhi wasallam naye nga tebitegeeza nti bikoma ku ye yekka wabula tambihu liman adna kubuulirira n'eri bonna bonna abali wansi w'omubaka sallallahu alayhi wasallam bababuulirira omwana waaboobe naawe ng'okutookolaki okunkumula Allah subhanahu wa ta'ala magezi ge yawa omubaka sallallahu alayhi wasallam ensonga gye yamugamba okubeera nga yeekwata ku yamugamba kwekwata ku Qur'an fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim namugamba nti wonaba wekutte ku Qur'an oli kukuba golokofu namugamba owekitiibwa nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam singa anaaba anywezezza Qur'an namugamba nti wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun baganda bange tukimanye ekitabo ky'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tuli baakubeera nga tukibuuzibwako byewamanya mu kyo wabitambulizaako obulamu bwo byewategeera mu sunna z'omubaka sallallahu alayhi wasallam bye byafuga obulamu bwo kubanga yenna alikwata ebigambo by'omubaka sallallahu alayhi wasallam ne sunna za nabbi ne zibeera nga bibigenda okufuga obulamu bwe agenda kubeera nga awona baganda bange enkola z'omubaka sallallahu alayhi wasallam safinatu Nuh alayhi salam lilinga wolaba eryato lya Nuh alayhi salam faman rakibaha naja wa man takhallafa anha gharaqa bonna abaalinya eryato lya Nuh alayhi salam baawona
abo bonna abaali awukanako tewali kuwona, bonna bamaliza bazikiridde. Baganda bange bwe tunakwata eddiini y'Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala nebeera nga yeefuga obulamu bwaffe, abantu bonna amaka gaffe ne gafaana eddiini ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam, abaana abato nabeera nga bafaanako, amaka gaffe ne gafaanako nga gabasahaba b'Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe gafaanana. Abantu ffe kennyini ne tweyisa mu nneeyisa eraga ekitiibwa ky'eddiini yaffe, ensi y'Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala egenda kutereera. Ne singa tunaawangalya mu mbeera y'okubeera nti eddiini ya Allahu subhanahu wa ta'ala tugitwala ng'ekintu ekisembayo oba ekintu kye tusembayo okulowoozaako, tetusuubirayo okubeera nga Allahu subhanahu wa ta'ala agenda kutuwa emirembe mu nsi ye, kubanga okutebenkezebwa kwaffe mu nsi y'Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala tulina kubeera nga tunoonya okubeera nga tunyweza eddiini ya Allah. Baganda bange oyo yenna ananyweza eddiini y'Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala mu biseera ebizibu bye tulimu, mu biseera ebyayogerwako ebiriko ebigambo by'Omubaka sallallahu alaihi wasallam, ebiseera ng'embeera ekalubye, abantu bagenda kutuuka mu maaso ga Allah ng'empeera gye balina nnene, bonna baneekwata ku ddiini y'Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala mu biseera ebisembayo, mu biseera ebya fitan, ebiseera ebijjuddemu ebikemu, ne basalawo okubeera nga eddiini y'Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala tebagenda kugivaako, bagenda kubeera nga beesiima, kubanga waliwo ebiseera byeyogerako Oweekitiibwa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti inna min waraikum zamani sabr, gye bujjayo wagenda kujjayo akaseera nga keetaaga kubeera ng'omuntu agumiikiriza nnyo. Naye n'ayogera Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti almutamassiku fihi, omuntu yenna aneekwata ku bugumiikiriza obwo mu kaseera ako n'agumiikiriza, lahu ajru 50 shahidan minkum, agenda kufuna empeera z'abashahidi 50 nga bava mu mmwe. Yali ayogera n'abasahaba, agenda kufuna empeera z'abashahidi abalwanya bafiidde mu ntalo z'eddiini 50 nga bava mu mmwe basahaba. Baganda bange empeera eyo egenda okubeera ennene. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yamanya ku mbeera eziribeerawo mu biseera gye bujja. Allahu akbar. Omubaka sallam waliwo yayogera mu hadithi emu n'agamba nti la taqumu saa, qiyama tejja kuyimirirawo hatta yamurra arrajulu biqabri arrajul fayaqulu ya laitani makana, tegenda kuyimirirawo qiyama okutuusa nga omuntu ayise ku kabbuli. Allahu akbar. N'atunuulira omuntu gwe baaziika mu kabbuli awo, n'atunya kabbuli n'agamba nti singa nze ndi awo, akaseera kajja kutuuka ng'abantu beegomba okufa, ng'alaba okubeera ku nsi tekikyalina mugaso gy'ali, waakiri ave ku nsi aveewo afe. Ne baganda bange, omuntu alinyweza eddiini y'Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala mu kaseera ako ng'embeera ensi emukaluubiridde, talinawo abantu bawangaala nabo bamukaluubiriza, ate nga naye yennyini alaba butuufu eddiini asaana kubeera ng'agita abeere ng'awona. Naye ebiseera ebyo Omubaka sallallahu alaihi wasallam byeyogerako kijja tuuka akaseera ng'abantu ibaada zikalubye newa okuzikolerera nga tewali, naye omuntu aneekwata ku ddiini ya Allahu subhanahu wa ta'ala n'aginyweza mu kaseera ako. Yayogerako mu hadithi emu Omubaka sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti kalqabid ala jamra, agenda kubeera ng'akutte eryanda eryokya mu ngalo. Subhanallah. Naye omuntu akutte eddiini ng'aginywezezza agenda kubeera ng'omuntu akutte eryanda eryokya mu ngalo. Singa tunaba tufuddeyo baganda bange ne twenyweza ku ddiini y'Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala mu biseera by'obugumiikiriza byeyogerako Omubaka sallallahu alaihi wasallam ng'embeera ekalubye, Allahu subhanahu wa ta'ala agenda kutuwa empeera nga nnene. Yagamba Omubaka Muhammad, yagamba Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala wasta'inu bis-sabri was-sala wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, abange mwekwate nnyo ku ssala n'obugumiikiriza. N'agamba Omubaka Muhammad, n'agamba Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala wa innaha lakabira, newankubadde ng'ebintu ebinene, lakabira illa 'ala al-khashi'in, okujjako eri abo abagonvu abatya Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Baganda bange, bwe tuba twagala tutuuke mu maaso g'Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala tusangeyo empeera ennene, twekwate ku bugumiikiriza. Tulina obuzibu nti olwayo tuwangala n'abantu abatayagala ddiini, era nga bw'osanga omuntu omusaaze baga nti gwe totuleetako ddiini nnyingi, totuleetako ddiini nnyingi. Abantu bawangala nabo bennyini nga tebaagala ddiini, awamu n'ekyo nga tebasiraamu. Oluusi nga be batayagala ate obeere nga bwe bakulaba ng'osaalasala, osaalasala biki? Abantu bafaana kuwe batyo nga tebaagala, tolinawo okolera ddiini. Naye singa onaagezaako nga bw'osobola n'onyweza eddiini yo, n'otafa ku bantu bagenda kubeera nga bagikulemesa, n'ogumiikiriza n'onyweza eddiini yo, empeera yo mu maaso g'Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala nnene. Abamu ku bavubuka balina ku imaani,
ntonotono obasanga nga baagala okubeera nga basaala esswala naye nga hatta bazadde baabwe bennyini ate balemesa okusaala bazadde baabwe bennyini balemesa okusaala ssaawa zino basaala subhanallah oluusi amusanze mu muzikiti asoma ku Qur'an amugamba nti vaayo ogenda okola ebiri alabanga ebiseera by'eddiini omuntu abeera nga ali ku bintu bikwatagana na ddiini ali mu kumala biseera omuntu abeera nga ali ku bintu bya ddiini abantu bamulabanga omuntu ali mu kumala ebiseera bamusekerera n'omusekerera naye kati gwe olowooza olagawa naye wasobola etemerako ettaka okusoma eddiini ne baganda bange ebitiibwa tutegeere nti eddiini y'owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala tewali kigisinga kubeera kya bbeeyi ku nsi eno era omuntu yenna anaatwala eddiini ng'ekintu ekyokusaaga omuntu yenna anaatwala eddiini ng'ekintu ky'okusaaga subhanallah addiinu ra'sul maal eddiini eno gwe mutwe gwa buli kyabugagga kyonna kyonna fastamsik bihi beera ng'oginyweza fadayauhu min a'zami alkhusraani okubeera nti eddiini y'owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala ekubulako yeroosa ekyasinza okubeera nga nnene nnyo mu bulamu bwo nabwe kitogezaako nga bw'osobola okubeera nga weewala okubeera nga ojooga eddiini ya Allah tojooganga eddiini y'owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala kubanga Allahu subhanahu wa ta'ala ye eddiini ye yagitulondera era n'agitusiimira Allahu subhanahu wa ta'ala yatusiimira eddiini eno n'agituwa gwe gobeeraawo ng'onyooma eddiini ya Allah olina by'olabanga eby'omugaso okusinga eddiini manya nti okoze loosa ekyasinza okubeera nga nnene mu bulamu bwo tubeere nga tukulembeza ebya Allahu subhanahu wa ta'ala eddiini ya Allah tujagale tubeere nga tugumiikiriza tusinze owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala kubanga la saadata illa fi rida tewali wogenda kujja ssanyu lyonna mu bulamu bwo okujjako ng'osinze owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala tewali wogenda kujja ssanyu mu bulamu bwo okujjako ng'osinze owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala so baganda bange tugezeeko nga bwe tusobola tusinze Allah tabarak wa ta'ala tugezeeko nga bwe tusobola tusinze Allahu subhanahu wa ta'ala we tugenda okujja essanyu singa tunaayawukana ku ebyo Allahu subhanahu wa ta'ala bye yatulagira ne tukola amadhambi ne tugawangalizaako obulamu bwaffe baganda bange ate nga tugoolesa mu bantu tulindirire embeera enzibu mu bulamu bwaffe togenda kufuna ssanyu mu nsi eno togenda kufuna ssanyu mu nsi eno nga tolijje mu kusinza Allah ebyo byonna ebyerimbika mu ekyo teriba ssanyu so baganda bange bitiibwa tutegeere nti Allahu subhanahu wa ta'ala yatulonda mu bangi n'atusaasira n'atuwa obusiraamu Allahu subhanahu wa ta'ala yakusiimira obusiraamu buno n'abukuteekamu gezaako okulaba nti osinza Allah tabarak wa ta'ala nga bw'osobola oleme kubeera ng'okulembezayo ekirala bw'oba oyagala Allahu subhanahu wa ta'ala akusiime gezaako okulaba nga bw'oba oyagala Allahu subhanahu wa ta'ala akusiime akuwe n'essanyu ku nsi eno teeka amaanyi mu kubeera ng'omusinza yagamba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah n'agamba nti nno man arada as-sa'adata al-abadi omuntu yenna yagale essanyu ery'olubeerera falyulazim atabata al-ubudi abeerenga yenywereza ku nkondo y'okusinza Allah abeerenga yenywereza ku nkondo y'okusinza Allah tabarak wa ta'ala muganda wange ali eyo yandaba bw'oba oyagala Allah subhanahu wa ta'ala akuwe essanyu ery'enkomeredde erikyasembyeyo okubeera nga ly'amaanyi gezaako okubeera nga wenywereza ku nkondo y'okusinza Allah subhanahu wa ta'ala obutamuvaako kubanga essanyu liryawo baganda ebirala byonna ebisigadde ne wolaba nga weeyagala otya olina ssente ezenkanawa naye nga tosinza Allah olina obugayavu mu kusinza owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tewali byengera byogenda kufuna okujjako ng'obijja mu kujjukira Allah la na'ima illa fi dhikri tewali byengera byogenda kufuna okujjako ng'obijje mu kujjukira Allah tabarak wa ta'ala so baganda bange yenna ayagala okubeera ng'afuna ebyo alina kubeera nga yenywereza kusinza owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe tunaba tuganye ne tubyawukanako omubaka sallallahu alaihi wasallam yatuusa message eri abaana Adamu ne Allah tabarak wa ta'ala yamugamba nti fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adi wa thamud singa abantu bano banaba balemeddeko ne bagaana bagambe nze mbatiiriddeko Allahu akbar olubwatuka mithla sa'iqati 'adi wa thamud oba musisinge yagwawo ku bantu ba Thamud ne ba qaumu 'ad embeere yabatuukako enzibu Allahu akbar yagamba nti idh ja'atuhum ar-rusul min bayni aydihim wa min khalfihim alla ta'budu illa Allah Allah subhanahu wa ta'ala basindikira ababaka ab'enjawulo abategeeze nti musinze Allah ma lakum min ilahin ghayru temwinayo omulala yenna okujjako ye Allah temwina kye mwina okujjako nga yakibawadde Allah kasita basalawo ne balondawo ebirala embeere yaddira mwagimanya embeere yaddira mwagimanya
Allah anyumya nagamba eri muswatu Fussilat fa amma aadun fastakbaru fil ard bighayri alhaqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Abeekuliza ku nsi ya Allah baqawmu Aad ne batuuka n'okubuuza nti ani atusinga amaanyi nga balaba nti ensi y'obwekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala be bali waggulu okusinga ebisigadde byonna. Ne Allah tabaraka wa ta'ala kasita yagala okubeera nga bajjawo talina gwe yeebuuzaako Allah subhanahu wa ta'ala era teyakola loosi. Yabajjawo Allah tabaraka wa ta'ala ate nga talina kye yafiirwa ate teyakyankomekero yabyo nti wenna abajjawo ki ekigenda okutuukawo. Ne Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo yali enkola ye Allah subhanahu bw'akola ku bantu bonna abamujeemera abatagoberera biragiro bye Allah. Yagamba nti fa arsalna alayhim rihan sarsara. Abo Allah subhanahu wa ta'ala n'amaanyi ge yali yabawa basajja abazimbanga amayumba mu nsozi nga tebalina materiyo yonna gye bakozesa wabula engalo zaabwe. Allah subhanahu wa ta'ala yabakwata n'abajjawo. Allahu akbar. Naye nga bajjisaawo mpewo n'emibiri agy'amaanyi gye balina. fa arsalna alayhim rihan sarsara fi ayyamin nahisatin linudhiqahum adhaba alkhizyi fi alhayati ad-dunya. Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti wal adhabu al-akhirati akhza wa hum la yunsarun. Yabasindikira ebibonerezo nga biswaza baswala bayita mu kuswala okwali okw'amaanyi. Bwe tuba twagala okuswazibwa ku nsi eno tuyitirize okwonoona mu nsi ya Allah ate tuve ku by'okumusinza. Bwe tuba twagala okuswazibwa ku nsi eno ebyo tulina okukola nga bali bye baakolanga. Tulowooze nti ffe tusinga okuba ab'amaanyi. Baganda bange tetwerabiranga nti Allah subhanahu wa ta'ala atusobola. Ekyo tetukyerabiranga mu bulamu bwaffe. Allah umbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti wama yanqusu al-mikyala wal mizan. Allahu akbar. Abantu bagenda kubeera nga bayitiriza okubeera nga battiriza ebipimo n'okubeera nga babikendeeza okujjako nga Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubateerawo embeera enzibu. Wajuri sultan n'abakulembeze nga bazibu. Mugenda kufuna abakulembeze abafuga nga bazibu nga tebawuliriza nsonga zammwe nga beefaako bokka. Bw'olya nti obukulembeze bujjuddemu obulyazaamaanya nga buli ajja yeegonza nti bawenze olujja naye n'ateekawo embeera ng'egenda kwawukanya abantu. Olujja naye n'ateekawo embeera egenda okujja abantu ku ddiini. Buli yenna yenna gwe muteekawo kubanga abantu abo balemeddwa okubeera nga bakola ki? Kubanga ffe kennyini tulemeddwa okubeera nga tutegeera obwekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulemeddwa okubeera nga tutegeera obwekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atuleetera abantu abafaana kuwe batyo babeere nga bakulembeze baffe. Abakulembeze abazibu bagenda kujja oluvannyuma lwaffe okubeera nga tuganya okwetereeza okubeera nga tuyitiriza okwonoona mu nsi ya Allah. Tuganya okubeera nga tutereeza ebipimo n'ebirengwa byonna. Obuyaayi obujjudde mu busuubuzi temusuubira nti mmwe munaakola obuyaayi ku bannammwe ya Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubagondeza abakulembeze. Temukisuubirayo. Yagamba owekitiibwa Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ولم ينقص المكيال والميزان إلا أخذ السنين وشدة المؤنة وجور السلطان. Tebagenda kubeera nga abantu bano bakendeeza ebipimo babeerenga bakendeeza ebipimo n'okukola obuyaayi mu busuubuzi bwabwe okujjako nga Allah tabaraka wa ta'ala agenda kubaleetera bakulembeze nga bazibu. Mwe temusuubira nti bwe munaaba temusaasira bannammwe bemuguze ebintu Allah subhanahu wa ta'ala mwagenda kubasaasira. La yarhamu Allahu man la yarhamu nnas. Omuntu atasaasira abantu Allah tamusaasira. Allah agenda kwongera kubeera nga nammwe abakaluubiriza naye temusuubira okubeera nga mufuna emirembe okujjako nga nammwe mujagaliza bannammwe nemweyisa bulungi eri bannammwe nammwe Allah subhanahu wa ta'ala abatereereza obulamu. Bwe tuba tubyagala ebyo tulina kubeera nga twewala madhambi naddala amadhambi ago mbaka sallallahu alaihi wasallam geeyogerako n'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala geeyogerako mu Qur'an amanene okwolesa amadhambi gaffe mu lujjudde obwonoonefu. Ebyo tebigenda kubeera nga byoleka mu bantu okujjako nga Allah agenda kubayiira endwadde ze mutamanyi muwendo nga neddaga temumanyi gye liva. Baganda bange tuba twagala Allah subhanahu wa ta'ala atereeza obulamu bwaffe tubeere nga tuwangalya mu mbeera nga za mirembe. Tulina kubeera nga twekwata ku ye Allah tabaraka wa ta'ala ne tumusinza nga tetumugattako kintu kirala kyonna. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Allah subhanahu wa ta'ala yalaganyisa abakkiriza. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum mumwe
la yastakhlifannahum fil ard owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubasikiza ensi eno kama stakhlafa alladhina min qablihim nga bwe yakikola kwabo abaakulembera wala yumakkinanna lahum diinahum alladhi irtadaa lahum era owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala agenda tufuulira obusiraamu bwaffe buno bwe yatulondera tuwangaliyemu nga tuli basanyufu nga tetulina buzibu bwonna wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna era owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala agenda kutukyusiza embeera y'okutya gye tubadde tuwangaliramu agitufuulire mirembe baganda bange yenna ayagala emirembe alina kwekwata kusinza Allah yenna ayagala emirembe alina kubeera nga yeekwata kusinza owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yenna ayagala okubeera nga afuna essanyu mu bulamu alina kubeera nga yeenywereza kusinza owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atalwanyisa shirk abeere nga yeewala ebyokumugattako yenna ayagala okubeera nga afuna essanyu eryenkomeredde anyweze eddiini ye ne bwawulira nga embeera emukaluubiridde towangayo ddiini yo obeere ng'ofuna ebyensi ebyakaseera obuseera ne bw'otuuka nga ku kisenge ng'olaba tokyalina kkubo lyonna beera nga towaayo ddiini yo kubeera nga okolaki towaayo ddiini yo na muwendo mutono obeere ng'ofiirwa eddiini yo kubanga ekyengira kino Allah subhanahu wa ta'ala gwakiwadde Allahu akbar asobola okubeera nga gwakikuggyako Allah tewali kyogenda kufuna nga kigenda ku replacing eddiini yo tekiriyo kyova olaba olina okubeera ng'onyweza eddiini yo nga bw'osobola olina okubeera nga weekwata ku bugumiikiriza omuntu abeere nga yasbir ala taati llah agumiikiriza asinze Allah mu mbeera yonna ne wawulira ng'okooye otosobola kubeera ng'osaala essola ya subhi ekaluubiridde gezaako weekakabe nga w'osobola ogenda ogisaale الصلاة لكو حديث النبي أثقل الصلوات على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الصبح الصلاة تاسنزو قالوا برزا أبا النافوسي الصلاة يا عشاء الصلاة يا صبحي نازو لكم بك صلى الله عليه وسلم ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا أبا أنتم نسنغا بايوا من يكلم الصلاة زبري بالي جنز جزيري نبزي ميرزاو نبالي جنز نغبافلا أبا نبسغالا نغباچا ينو بغايا بكو الصلاة kaba wejjemu embeera y'obunafu ku ddiini ya Allah weweebuuze lwaki ndi munafu ku ddiini ya Allah lwaki ndi munafu lwaki nze gwe bikaluubirira weweebuuze ekyo lwaki gw'okiina gezaako okulaba nga wejjamu embeera y'obunafu ku ddiini ya Allah oteekemu amaanyi kubanga almu'minu alqawi omukkiriza ow'amaanyi ahabbu ila Allah yasinga okwagala eri ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala okusinga omukkiriza ono omunafu hadithi ntuufu baganda bange tugezeeko nga bwe tusobola okuteeka amaanyi ku ddiini ya Allah twewala embeera zonna ez'obunafu era tubeere nga tugumiikiriza linasbir ala ma'siyati llah tugumiikirize nga bwe tusobola okulaba nga tetujeemera Allah tugumiikirize amadhambi tubeere nga tugavaako kubanga ebiseera ebisinga osanga abanadamu nga bawoomerwa haramu bawangalye mu kulya riba naye embeera eyo ya riba mbaka sallam okutuuka okugamba nti abantu abalya riba buli omuntu abeera nga alya riba tagenda kufuna okujjako amaze okweggulyawo emiryango gy'obwavu egy'okwavuwala omuntu buli walya riba naye yenna atayagala kubeera nga embeera eyemutuukako alina kubeera nga yeewala ebyo kubanga amadhambi tegalina kye galeeta okujjako okusirana kw'omuntu buli omuntu buli wakola amadhambi ndwadde kwavuwala na kubeera nga ajjibwako emikisa gya Allah n'okubeera nga agenda kuwangalya mu mbeera nga yakanyigo naye yenna anaakwata eddiini y'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'aginyweza Allahu akbar n'aziyiza omwoyo gwe wanaha nafsa anil hawa neyeeziizaako okubeera nga agobeyo okwagala kw'omwoyo gwe Allah yagamba nti fa inna aljannata hiya almawa oyo agenda kufuna ejjana yenna anaagezaako n'abeera nga yeewala okugoberera okwagala kw'omwoyo gwe kyova olaba Allah subhanahu wa ta'ala eri yali agamba Daawuda alayhi salaam amugamba nti inna ja'alnaaka khalifatan fil ard twakufuula omukulembeze ku nsi fahkum bayna nnaasi bilhaq n'amugamba nti wala tattabi'i lhawa fayudillaka an sabilillah naye togobereranga okwagala kw'omwoyo gwo kugenda kukubuza okuva ku kkubo lya Allah wala tattabi'i lhawa fayudillaka an sabilillah togobereranga okwagala kw'omwoyo gwe ne kukubuza okuviira ddala ku kkubo ly'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala so baganda bange ab'ekitiibwa tugezeeko nga bwe tusobola okweziyizaako okugoberera okwagala kw'emyoyo gyaffe emyoyo gyaffe gyagala ebintu bingi nufuusi zaffe zino zitulagira ebikyamu bingi naye tugezeeko okubeera nga tubyewala
so tugezeeko kubeera nga tugoberera ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byagala tubeere nga tugoberera twewala okugoberera okwagala kw'emyoyo gyaffe tutwale eddiini ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga kye kisooka byonna ebisigadde nga tolina kyosinga kubeera ng'oyagala mu nsi okuggyako okusiimisa Allah yagamba omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi omukumwe tagenda kufuuka mukkiriza okutuusa lw'anaabeera nga okwagala kw'omwoyo gwe taba'an lima ji'tu bihi nga okwagala kwe kugoberera bugoberezi ebyo ow'ekitiibwa Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam byakolaki byajja nabyo nga gwe ebyomubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam byokulembeza byoyagala nga bijja luvannyuma tubeere baganda bange nga tetukeereya bintu bikwatagana na ddiini eddiini ebeere nga yefuga ensi y'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala we kennyini oba tosobola kubeera ng'okikola mu nsi baganda bange bw'oba osobodde kubeera ng'okola da'wa abantu abeere nga beekwata ku ddiini gikole obanga osobodde kubeera nga gwe kennyini famire y'ewaka osobola okunywezaawo eddiini gezaako okubeera ng'okikola kubanga bw'oba oyagala emirembe okubeera nga gibukala mu kitundu kyo abantu balina kubeera nga beekwata kusinza Allah abantu balina kubeera nga beekwata kusinza Allah okwawukana kw'ekyo kufaafaaganirwa na kubeera ng'owangalya mu mbeera ey'akanyigo abantu singa banaava ku ddiini ya Allah Qur'an ne bagisuula essola ne babeera nga bazivaako tosuubirayo emirembe waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma abantu bonna banaava ku ddiini y'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ne bava kukujjukira Allah tabaraka wa ta'ala ne bava ku Qur'an essola ne bazivaako bulamu bugenda kubeera nga bwakanyigo buli muntu yenna osanga akaaba buli akola bizinensi mutebitambula limaadha kati bizinensi zemutaddewo baani abagula ebintu era babagula sente bo bazijja wa tena abagula bakaaba n'abaguza bakaaba tetugenda kubeera nga tufuna mirembe mu nsi ya Allah okujjako nga tuzzeeyo ne tujjukira ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yagamba Allah tabarak wa ta'ala fadhkuruni adhkurukum munzijukire fadhkuruni adhkurukum ngenda kubajjukira washkuruni wala takfurun ate munneebaze nete mumpakanyanga baganda bange bitiibwa batunajjukira ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ne tukulembeza Allah tabarak wa ta'ala mu nsonga zaffe zonna ne tukulembeza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu nsonga zaffe zonna ejja nayo ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tugenda kubeera nga tugifuna ate n'emirembe mu nsi y'ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tugenda kubeera nga tufuna ku mirembe kubanga tewali kisanyu lyonna ku nsi la sa'adata illa fi ridah tewali ssanyu lyogenda kufuna ku nsi okujjako ng'olifunidde mu kubeera ng'osiimisa Allah tabaraka wa ta'ala ebisigadde byonna temuli ssanyu baganda bange abantu baagala ebitiibwa abantu baagala okubeera nga bafuna essanyu ku nsi abantu baagala okuwummula naye yenna ayagala essanyu alina kubeera ng'asinza Allah oyo yenna ayagala ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yogera mu hadith al-Qudus wada'tu al-'izzi fi ta'ati naddira ekitiibwa nenkiteeka mu kuŋŋondera yenna yagala ekitiibwa ku nsi alina kugondera Allah tabaraka wa ta'ala wada'tu al-'izzi fi ta'ati ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yakiteeka mu kubeera nga tumugondera Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti wada'tu ar-raha fil janna naddira okuwummula nenkussa mu jjana abantu baagala kuwummulira ku nsi ya Allah wano ku nsi twajja kubeera nga tukola kimu kubeera ng'osinza Allah bw'otegeera ekigendererwa ekikulu lwaki Allah tabaraka wa ta'ala yakutonda ku nsi eno olina kubeera nga kyokulembeza mu bisigadde byonna yagamba ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun saatonda majinni n'abantu okujjako nga mbatonze kubeera nga bansinza ekyo kasita obeera ng'omaze okubeera ng'okitegeera manya nti ebisigadde byonna mu bulamu bigenda kugoberera bugoberezi naye ng'ekigambo ky'ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala ekigambo ky'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bye bigenda okubeera nga bifuga obulamu bwono bukulembera baganda bange twenyweze ku ddiini ya Allah twenyweze ku ddiini y'ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala twenyweze ku ddiini y'ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bino ebyensi ebyakaseera obuseera bireme kubeera nga bitumalamu kubanga tugenda kubeera nga tuva ku nsi eno ate tugenda kubirekawo abantu bangi wallahi qad banaw albunyan bazimbye emizimbo naye nga maatu bafadda ne bavaawo emizimbo gyabwe ne bagirekawo bw'ozimba kalina ey'emiliyoni 5 olowooza toofe toogirekeewo abantu bali mu bigendererwa byakubeera nga beemalira mu kuzimbawo emizimbo egigenda okuwangala emyaka nga 3 naye nga beerabidde nti balina okubeera nga beeteekateeka
balina okubeera nga basinza owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala kyekigendererwa ekikulu bino byonna bigenda kukoma wano ku nsi naye ekintu kyogenda okugenda nakyo yeddiini yo bw'ona agenda n'eddiini yo nga yali nywevu bw'ona agenda nga eddiini yo wali waginyweza ogenda kubeera nga weesiima naye singa onaatuuka okusinkana owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga obulamu eddiini kyekintu kyewatwalanga kijjanga kyakubiri wakulembezanga byoyagala eddiini ya Allah ogireetanga kyakubiri manya nti mu Kabuli gigenda kubeera miranga yagamba Hasan al-Basri man lam yata'addab ma'a Allah fawqa al-ard omuntu bw'ateeyisanga Allah bw'ayagala yeeyise ng'akyali wano ku nsi addabahu Allah tahta al-ard owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala agenda kumutereeza wansi mu Kabuli agenda kukwatako Allah tabaraka wa ta'ala so baganda bange tutegeere nti ensi y'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tulina kugiwangaalirako nga bw'ayagala tubeere nga tugiwangaalirako tulina kubeera nga tumusinza Allah nga tetumugattako kintu kirala kyonna alyoka atuwa essanyu ku nsi eno ne ku akhira abeere nga atuwangalizayo nga tugenda kubeera mu mirembe bino byonna bye mulaba ku nsi ebiriko abantu beeyagaliramu oluusi nga sina basiraamu Allah subhanahu wa ta'ala mu abasiraamu yabibakoleranga byammwe naye olwa butayagala bwammwe n'obugayavu bwammwe ku ddiini ya Allah obugayavu bwaffe ku ddiini ya Allah n'okwegeziwaza ennyo Allah subhanahu wa ta'ala ebintu ebimu tabibawadde naye nga Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wal aqibatu lil muttaqin enkomekerero egenda okubeera ennungi erina kubeera yabaki yabakkiriza nabino byonna Allah subhanahu wa ta'ala yagamba qul man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah ebyo yabikola nga byabakkiriza wano ku nsi naye nga bigenda kubeera byabwe bokka ku akhira ebintu byonna byemulaba ebyokweyagalira ku nsi Allah yabikola nga byabakkiriza wano ku nsi nga ne bali abatali nabo beeyagalayagalako naye bigenda kubeera byabwe bokka mu bulamu buli obwa akhira yenna ayagala okubeera nga afuna essanyu erigenda okubeera nga lyerisembayo okubeera nga lya waggulu alina kunyweza ddiini ye alina kubeera nga yenywereza kusinza Allah tabaraka wa ta'ala yeewalire ddala ebikolwa byonna ebitasaanidde owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala be yamuziyizaako ekinsonga endala baganda bange gyensembyayo omuntu nga bw'anaaba aginywezezza ajja kubeera ng'afuna essanyu ku dduniya ne ku akhira omuntu yabeere nga yasbir ala aqdarillah omuntu abeere nga agumiikiriza ku ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byaba abeere nga ku bigezo by'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala oba ebyo Allah tabaraka wa ta'ala byabeera amugeredde bw'ona agumiikiriza n'otegeera nti tewali mbeera ejjawo okuggyako nga Allah subhanahu wa ta'ala yagireese ogenda kubeera ng'ofuna okwesiima ku nsi eno bw'ona ategeera nti Allah subhanahu wa ta'ala embeera gy'aleese yagireese Allah era yekka asobola okubeera ng'agikyusa ogenda kubeera ng'ofuna okwesiima kubanga empeera y'abantu abagumiikiriza ku nsi ya Allah empeera y'omuntu agumiikiriza ku nsi ya Allah nene hadithi emu yajjanga ntuufu eri mu sahih Muslim Anas bin Malik radiyallahu anhu hadithi yava ku Anas bin Malik radiyallahu anhu yagamba nti omubaka Muhammad sallam marra ala imra'atin tabki ala qabrin yayita ku mukyala ng'ali mu kukaaba ng'ali ku Kabuli n'amugamba nti ittaqillaha wasbiri n'amugamba nti tya Allah era ogumiikirize omukyala n'amugamba nti ilayka anni neesonyiwa ndeka fa innaka lam tusib bimusibati ebigambo ebyo yali abigamba mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti fa innaka lam tusib bimusibati obuzibu bwenfunye tebutuuse ku ggwe era tebuguddeeko wala taarifu ate tobumanyi omubaka sallallahu alaihi wasallam n'atambula n'agenda naye omukyalo ne bamugamba nti innahu nabiyyu yabadde mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam omukyalo oyo fa atat baba nabi sallallahu alaihi wasallam najja ku luggi lw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam walam tajidna indahu bawabin tiyasangawo bali bakuuma waka wa nabi sallallahu alaihi wasallam nabeera nga akonkona n'agamba nti lam arifu kusaakutegedde nti obadde mubaka wa Allah gw'obadde ngamba ebigambo ebyo n'amugamba nti innama sabr obugumiikiriza inda sadamati al-ula bubeerawo ku ntandikwa y'ekizibu nga kyakakugwako omuntu abeere ng'akimanya nti Allah subhanahu wa ta'ala kasita amugezesa bw'ati
alina kubeera ng'agumiikiriza era ategeere nti ekyo Allah yakireese khairihi wa sharri obulungi bwakyo n'ekibi n'obubi bwakyo ku sayidi yo oyinza okukiraba nga kibi naye ng'oluusi tekigenda ate okubeera nga kirungi gy'oli ye Allah subhanahu wa ta'ala yasinga okumanya lwaki aba akireese gubeera ng'ogumiikiriza osinza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu mbeera yonna enzibu Allah gy'aba akutaddemu sigala ng'osinza Allah ate weewala okubeera ng'oyisa ku lulimi lwo ebigambo ebitasaanidde naddala nga Allah yakakugezesa n'ekigezo kyonna kubanga oyinza okuyisaako ebigambo ebikyamu n'okomekkereza nga n'empeera z'obugumiikiriza zikusubye n'okomekkereza nga empeera z'obugumiikiriza zikoze eki zikuyiseeko so baganda bange tunyweze eddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala era twewale ensonga zonna eziyinza okutuyigula ne tuva ku ddiini ya Allah ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير tewali kizibu kyonna kibeera kituukawo tewali kintu kyonna kiyinza kugwa ku nsi ma asaba min musibatin fil ard wano ku nsi wala fi anfusikum obanga kigudde kummwe illa fi kitabin min qabli an nabra'aha okujjako ng'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yakiwandiika dda gye kiri mu kitabu Allah subhanahu wa ta'ala yali akimanyi kuva dda nti ekyo kyakukutuukako ye Allah subhanahu wa ta'ala yakimanya dda baganda bange n'olw'ensonga eyo tubeere nga tutegeera nti embeera zonna eziba zitujjidde mu mbeera nga za bizibu tetulina kuva kusinza Allah lwa bizibu bituguddeko kati omwana wange engeri gye bamutomedde n'afa sigenda kuddamu kusaala banyumizaako ku musiraamu yali asaala esswala ttaano kasita yafiirwa oba ng'ambe yafiirwa maama we tiyaddamu kusaala ne baganda bange lwaki Allah subhanahu wa ta'ala bwakugezesa n'akuleetera embeera y'ekizibu eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala ate oba ogivaako Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba akugezesezza n'ekigezo kyonna sigala ng'ogenda kweyongera kubeera ng'onywera bunywezi ku ddiini ya Allah sigala kubeera ng'ogenda kwejjamu embeera z'obunafu obeere nga onyweza bunyweza ddiini ya wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yagamba Allah tabaraka wa ta'ala ya ayuha nnas abange mu abantu inna wa'da Allahi haqq endagaano y'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ya mazima fala taghurrannakum alhayatu dunya buno obulamu bw'ensi tebubagayazanga bizinesi yo tekujjanga ku ddiini ya Allah bizinesi yo tekujjanga ku swala lwaki efuuka ensonga bizinesi yo n'ogattanga dhuhuri ne asiri lwaki fala taghurrannakum alhayatu dunya bino byansi baganda bange zino sente z'okola ogenda kufa ozirekewo oluusi ate nga bagenda kutuzinga mu sanda ssatu engoye zo togenda kugenda nazo ez'ebbeeyi akagoye k'okolerera okugula ak'emitwalo 5 tebagenda kukuziika nako bagenda kukuteeka mu sanda ssatu baganda bange obulamu bw'ensi tebutugayaaza ne butujja ku ddiini ya Allah tukimanye nti eddiini y'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yeyina okukulembera byonna yeyina okubeera ng'efuga obulamu bwange n'obubwo eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur baganda bange tetugayaalanga ne tuva ku wekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala essanyu lyaffe ery'olubeera liri awo bw'oba oyagala okubeera ng'ogenda oba oyagala okuwangalya mu mbeera nga toliddayo wadde okumwenya wadde okusimayiringa bw'oba oyagala okubeera mu mbeera nga toliddayo wadde okusimayiringa va ku ddiini abantu bali Allah be yayogerako n'agamba nti inna jahannama kanat mirsada buli omu yogulindiridde jahannam litaghina maaba labithina fiha ahqaba yagamba Allah nti la yadhuquna fiha bardan wala sharaba abantu abalibeera mu muliro ogwo abatalifunayo mbeera yonna tebaliddayo kwebaka oba mbeera wadde oba embeera ey'obunnyogogerevu oba akaweeweewo wala sharaban wadde ekyokunywa abantu nga tebaliddayo wadde okunywa akantu konna wadde okulya akantu konna illa min daria oba nga bwe yagamba eri nti illa min ghislin abantu nga toliddayo wadde okufuna kasimayo ku feesi yo va kusinza owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala oba oyagala embeera efaanako bwetyo naye yenna ayagala okusinzisa Allah ayagala essanyu ery'olubeerera mu bulamu bwe abeere ng'anyweza ddiini ya Allah yenna ayagala essanyu ery'olubeerera mu bulamu bwe abeere nga yeekwata kusinza Allah kubanga essanyu ery'olubeerera liri awo bizinesi yo tefuuka ensonga egenda okugayaza ku ddiini ya Allah kubanga tumanyi nti kigenda kubeerawo nkya essaawa yonna tugenda sisinkana Allah
fama tadri nafsun madha taksibu gada omuntu tamanyi kigenda kubeerawo nkya wama tadri nafsun bi ayi ardin tamut tewali muntu amanyi agenda kufiira luddawa nsi ki gwogenda okufiira. Allahu akbar walillahi alhamd. Baganda bange bwe tutegeera nti ensi y'owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala twagijja mu kubeera nga tumusinza ebeere nga ye hammu yaffe enkulu ebeere nga kyekigendererwa kyaffe ekikulu kusiimisa Allah okusinga ebisigadde byonna. Ekigendererwa ky'omukkiriza kirina okubeera nga kikulu mu nsi eno kubeera nga anoonya ekigendererwa ekirina okubeera ekyange naawe ebirina okubeera nga bitulumya omutwe nze naawe andaba. Kaifa dakhaltu aljanna nkoze ntya okuyingira ejjana ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kaifa dakhaltu aljanna nkoze ntya okuyingira ejjana ya Allah subhanahu wa ta'ala bighairi hisabin wala sabiq adab nga sisoose kubalibwa wadde okusooka okubonerezebwako. Baganda bange abantu banaabala abantu buli yenna gwe balibala yawma alqiyama buli yenna gwe balibala tewali kubuusabuusa alina okusooka okufuna ku adabu. Tusabe Allah subhanahu wa ta'ala atubala olubalanga lwangu era tugezeeko okwenyweza ku ibadaati tugezeeko nga bwe tusobola okwenyweza ku kusinza Allah tabaraka wa ta'ala bwe tuba twagala Allah subhanahu wa ta'ala atwanguyiza ebisigadde byonna atuwe essanyu nga lyalubeerera. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.